God have mercy upon us. Mulamu obudde tewagenze. Bannange okimanyi nze obudde era kasatu anyumizaamu awo ne twesiibula mbali manyi wagenze obudde okyaliwo. Naye wagambye ogenda saa mmeka? Katonda saawa zo ziri mmeka? Zigenda kuwera ssaawa 3. Nfudde bannange takisi zaffe ezisembayo za ssaawa 3. Sinamale manyi wagenze. Singa waŋŋambye kubanga nga tubadde tunzibye nenzijukira tusaggaddewo singa nga nenkola ki nensigala nenkunyumiikiriza. Mwana ensonyiwa. Nze nno nzimbadde simanyi ge mazina singa waŋŋambye. Naye kati ogenda kukola otya kuba ndabanga obudde obuli mu kuleka wali kiba kyetaagisa oba ogende essaawa ezi. Kituufu. Omanyi okukwata obulungi emmotoka eyo kaŋŋende kati. Bye mazima. Ngende kati. Nasumagidde nno ku TV yamwe bannaye mulina TV ennene. Era mbadde ntuusiza n'ogijjako. Kubanga saa zino mbadde nyala kwebaka. Naye nga bambi webale kutulabako webale tusuulira mwoyo. Sofia nsadde. Ntaliiwo munnange bagenze kuziika. Kale ate singa waŋŋambye ng'ojja naali badde nkubuulira. Muna saasobodde kuziika wadde oŋŋambye era saasobodde. Naye kyebutuuse kunooza tagenze kusulayo. Era kati yansi buno obudde of course tasobola kudda. Naye twayogedde dda yaŋŋambye adda nkyo. Adda nkyaye. Ensawo yange eriwa. Ensawo yiino tofaayo. Bw'ogenda obudde. Webale. Yebadde nensibye. Yebadde nfudde bugalubindi. Bugalubindi. Webuli wano tofaayo. Onzadde. Neesuula nno mu ddene. Tugende. Bannange mwasenga ku kkubo. Bannange mulabye n'ekkubo. Bidongo bwedde bikuba ne ng'abadde mwebaka. I know. Oba tugire tugende ndowooza. Temwebaka. Nze nenkya ngenda keera. Enkya nkeera nansana eyo ku masitoowa owa Tabula Property Services Limited bakafulumu kutunda amataka n'okugula ennyumba eziwedde. Oli mutu. Saa nga 3 awo. Nga natuuseewo dda kati okukeera obulungi ziba 11. Awo olina okuba nga weebase. Nga bakukyapa njagala maliza kyapa kyange. Baba kyo nakyo mwakikuba. Bannange. Sofia omugulidde ennyumba nga yattaka nga yakyapa. Bino tubadde twabyogeddeko naye ndozuba. Mwana wattu. Nkwerekere. Wabula nange. Owodde nkwerekere. Njagala omperekere. Oyinza obutamperekera si mwabalina embwa ntyawaawo okufaako obufi. Banna byo mubirabe bigenda mu maaso. Ebiriwo byonna. Ebyobululu biki? Tiyagaasi. Bannange ne wafeeyo bibaayo olwoga Katonda wattu. Olwoba mwabasenga. Mulamu ebyo tubadde twabyogeddeko naye. Wabula. Rozeera kaba yagadde bidda mbuzi. Wabula ngende. Nange nno nyina gye nkeera. Nyina okuba ku buno ngantu ate anaakwata emmotoka yaffe ku buno oba olina okuba ng'ogirimu. Era tugenda ogikwate kuba baaba. Kunyumize ku takisi yaffe esembayo. Mulamu eri takisi tutuula okulinda obulinzi omuntu asembayo. Ayi maama. Ozuukuka nowebaka nozuukuka nowebaka nga mukyatudde mulinzi asembayo. Maama nnyabo. Nogabana. Yo takisi yasoba. Yasoba. Bannange. Oba nyongereko kati mulamu otugende. Oba soko nyongere kutuzitwa mu otunyogoga. Amazzi g'okunywa. Amazzi g'okunywa. Onyongereko ku mazzi g'amwaga. Amazzi gatuweddeko. Egirasi gye nakwada yebadde esembayo. Nze nno ndi mugayaavu okufumba amazzi. Era muganda bw'atabaawo kinkalubiriza. Ate nze nfumba amazzi. Buli wamu amazzi musuwa amazzi mu pipa amazzi mu bucket amazzi buli wamu amafumbe. Tegama nze wakoga linayo. Amayitirivu. Aba tugenda onyo kutuzzi. Era olutuuka ngenda ogenda kunywerawo. Naye olowooza naanaaba njaggwa bugwi bana enkooyi. Oyogoya ng'otwo tukutta busse. Nkooye. Kangende. Nkimanyi mulamu oyinza okukitwala nti ndi wampisa mbi. Naye nkwegayiridde tambula ofulume. Wangi?
Mulamu babikwogerako ewaffe nti olina empisa embi olinga ngubasi. Nzirina nkakasiza kati nange nzirina tambula ofulumye empumi. God have mercy upon us.